Tekatonda yabadde mwene nsonga balamusiza nnyo abali ku Radio Simba. Musumba. Bakyagita empologoma yedembe. Empologoma yedembe. Ne wali empologoma yedembe. Natetebeerayo weri togiraba. N'empologoma n'ogiraba n'ogira hi. Neeza kugwa masanyalazi. Nekugamba naawe bye. Anyway Musumba. Twakomaddi okubeera mu kutegeka concert. Myaka nga oba 10. Ki ekyaliwo? Akasirikiro kabadde kati. Lwaki kabaddewo for that olamu? Ndowooza nakola nnyo n'empumulamu. Okitegedde? Netandika kuyimbirako balala. Nga tebyatambu byali. No. Nze omukatonda byafujjako eddusu. Mu show ze zenja. Ng'abantu bajja. Olaba nenje nakulaba nawo yatuzimba enkuba yatonnya mwaliwo. Naira abantu ne bajja mu nkuba. Ekyo kyebaliza otya Katonda. Okay, date is settingiddwa inakuza mwezi. Amina naweza otakyebaliza Katonda. Tumani nakyebaliza. Date is settingiddwa inakuza mwezi satu, mwezi ogw'omukaaga. Muyimbi munugu wayimba na yero limba remix. Manyiddwa nga liri fazi. Yali yazisettinga olunaku lwenyuma. Simwaba ne mwesettinga ne mukola muti. Yakutuukirira teyakutuukirira. Oh. Ya ko kundi naye kumata badesi chagendeza I think I got to change tujja kuogera okay badesi chimanyi kubanga ne wala nyo kontana ate ku kubanga ino kujyo but mutabani muganda hange ate byo nabisoboka yena basoboka kubera yabantu badesi chimanyi katona ndaba badesi sikirowooza nga tesikyolirangako naye tetujja kulema. He's my brother, he's my son, we'll talk. And I'm so sorry, but sikimanyi. Singa nakimanya. I think tekyetaaga nakubeera sorry, yalina okusooka okutuukiriranga ggwe. Bade sikimanyi. Bade sikimanyi. Okay. Nsumba. Ekyakaadi kino. Kimanyi kyakugamba naye. Nina kikubuuza. Buuza. Nga sebbanga gw'olaba otyo. Yes. Nali naye ku mpewo n'agamba abantu. Ne mugamba abantu bandiba olwali oganaga. Talubangako olwali. Ku luno musomba asazinye. Sebbanga yaleese ebizibu. I think marketing. Bw'ogamba abantu nti munnangire concert. Era na ndoza ne balabanga eyo tiiza. Ejja kulagira abantu mu kivu. Ebirala bino nabyo bitwa twasoka nti tuliyese nwe. Naye kasaba ayingizaamu family. Ate n'erinnya lya taata wange. Sige gwe. Naye kirungi mwategedde twaliyo ekivvulu nsaba mujje. Kale tukiyiseyisemu kawo mangu yabawuliza radio si basookwadde bakitegeera nakuza omwezi ise nti nebaza radio Simba emyaka gyonna okunkwatirangako ennyimba zange mwebale nnyama weddala muzimbye ekkanisa naffe mwebale nnyo bwenfulumi yakayimba akapya nkasoosezaawo kubanga bekatuukawo kaba kagenze wonna radio yamaanyi nnyo so mwebale nnyo mandeevu ne bapasita bange bonna ku mpewo mami Colini baafuka bagandange myaka 10 n'omusobyo kakati ndi mu interview kakati kwebaza baseremu bakuna abasinga bali banaku banene bakuna abasinga bali banaku bava ku bugaali ne bavuga bimu ng'oggyeko naviya balala tali banaku olaba ne kakalaamu bambi nali munaku ekatigendaumbaumbaaleyegwe yasooka okunsabira wano nga nonya emmotoka okuzimba ekkanisa nali mmanyi byakusaaga tusimbesimbe yaawo tuserekete kyobulaba twayimiriza ne celebrity Sunday nga twagala church esooka etereere natuuka ne neeraliikiriramu bwe twali mu tenti era Katonda yatukumba nnyo nali mmanyi tenti eyinza okukuba abantu ffenna tukimanyire ddala buli muntu mu nsi Katonda abaako kyakutika omukolere ng'oli mulamu kati nze ndowooza Katonda yantika okuzimba ekkanisa mu ggwanga lino naye COVID yawo najja netudda nnyo emabega kati natuuka neeraliikirira tenti mwe twadde tusabira yagenda neegwa emirundi esatu empewo n'embuyaga n'enkuba naye neebaza Katonda yagwanga ku mmande
It's a testimony. Eh, tente ya gwanga ku mande ngati wali bantu. Naye wali onakulumu yali enkubiddem. Kati neta niko gante omanyi tente eno lumwe eri ku bantu ate nenfuna ebizibu bingi nnyo. Kwe kutandika olugendo olw'okuzimba ekkanisa. Kakati mwenna ababadde batambula nange mubadde mulabanga tukola kubanga kama yampa kuyimba kwegamba abantu babadde Katonda nyambye nga oba oli Musiraamu, oba oli Mukatuliki, oba oli mu Protestant, oba oli tali Katonda wadde nga musamize oba tali Katonda wadde enyimba zange bazaagala ekyo Katonda yakikola abalokole atali balokole kati mbadde nkozesa okuyimba okwo bwe nkolayo ebivulu bwe tufuna akasente kati Mukama yanyamba abantu bampita ku mikolo ne mbayimbirawo ne basunira endongo ne bansasula ne nzija ne tuzimba chachi literally obulamu bwange bwonna mwe nabamu abamanyi natunda n'ennyumba yange ekiwatule abaali bagimanyi nga twali tunoonya sente nyingi nnyo okuyamba okugula ettaka lino parking gye mulaba kati ne ntuuka ekiseera nga abantu b'oku kyaki bambi bawaddeyo tebannakoowa naye ng'omuntu olaba nga bakoze ekikola ki kisoboka kati kwe kufuna amagezi nenga nti omanyi kankozese okuyimba kuno era ntegekeyo ebivulu obuli abo binaatuyamba okwongera ekirungi kati abantu mubadde muyimira naffe juzi twakola breakfast mujjukira nga tusaba abantu emiliyoni emu nga twagala kusereka kyaki twali tunoonya abantu 10 buli omu nga tw'emiliyoni emu bakwano baffe ku social media ku YouTube mu Uganda nafuuka mutembeeyi wa kaadi nga ngenda mbaga gangagasebo nsabayo emiliyoni emu Mukama n'atuyamba ne mwami sekandi yajja n'atwala 1,000,000 mbadde ntambula bwe nsanga abagaga mbaganyambaako juzi nasanga speaker wa parliament omupya n'ampa 2,000,000 ngagenda ozimba church yes abantu ab'enjawulo bwe nanoonya ab'emiliyoni emu mu bantu bange ne ntambula nga ndi mutembe njagala ku church tugisereke tuve mu tent abayindi baatugamba baali baagala obukadde oba 5 okusereka nene baatugamba tubawaayo obukadde 10 batandika kati ne ngamba nnoonya abantu 10 ab'emiliyoni emu kana nyama ne nfuna abantu 2,700 so bwe twatandika okusereka church kakati tutuuse wantu nga twetaaga tukwatirako tuli mukola pavilions you know nzikira next media bantu mwami Kalisa yangamba botuka okuteeka mwenzi ginaki jangu wana tukwebirango byabwerera abantu bateeke mwenzi ki so banamawulire abasinga mubadde kubanga nze sina tetuna radio ya foyo ba tv ya fe so mwabadde bankwatirako emyaka gyonna naye kati okwetegekera kusho zino ha sente nyingi kati kwe kuyita CRK nembaga mukwatireko tutegeke naye nga sente zigenda vamu nyumba ya Mukama kale mpita bakwano bange mwena mu concert ku Matters Day lunaku lwa bajulizi ku Africana Hotel nga 3 ngenda bakuba muziki kuva ku yero wandi badde mufuusi nza Katonda apangira akawala akokomaweeka biri babita biri babityoba ngenda kuba emyaka badde nyimba emyaka 17 that's why ku stage ngenda kulinnyako mango paka ku wandi badde mufuusi bamuyita Yesu lengele mbata zonna ngenda ziyita mzonna paka ku Katonda yabadde mwene nsonga olulimba lwe lwatuyisa mu COVID lulimba lwa atenda lusaba Mukama naga Mukama tuwayo oluyimba kati kwano bange ne balukola awo nendukola remix nenduwandika buto ne twitter mu COVID kwa naga Mukama South Africa bayimbange nyimba nga bayita mu apartheid tuwayo oluyimba olutuyisa mu kiziki za kwe kuyimba olwo Mukama nanyamba nampa noyo omwoyo we ali wano kati muwulira ali wano lero then Mukama nampa ne runo olupya Katonda wabanaku runo olunyamba de Tonda abanako akola kale mpita abanako bannange mina mpita abaganda bange mwena abato bange mikwano gyange ku Africana nga 3 we tugenda tutandikira then tutambule ekyotera nga meka nga 5 tugende Mukono nga 4 tugende emitiana nga 10 11 tubeere Luweero 12 tumalire wano mu lujja lwa church
nzikiriza nti concert zino weziggwera obodi out nafuna sente ezimala namwe ne mujja ne mulabanga ddala enyumba ya mukama inawe tuse. So literally mutima gunumira njo ya mukama na ddala after covid antu bafa buli wendoza ku basumba bafa na abakwano bafe nze naliwo ne tuzika pastor kula. You know, netuzika pasa semfuma, pasa msula. Aba sumba bafanyo watenga nange nafuna COVID. Na mufuna emirundi eji, ebiri. Kakati chitegeza, boba wawona woe, njina eba njiringa ati mukama yande kao, mkole emiri moje. Obo liyao, nandi badde nange sida angaba na nao. Na ye mukama yampanya COVID, nsobolo kole emiri moje. So literally, kuyimba katonda kwa mpade, atena mpano kuganja, edi abana be abantu be so kati mpita baganda ange mwina abalokola tali balokole ya moje tusanyoke tuzine tukone ndongo tuchakale ate nga sente zigenda kuja kuzimba church kumali ku kola pavilions. Yes, tuyanziza nyu msumba ndiko byatwadde. Don't have a bad problem with the world. Kakalaamu microphone ya yeriwa. Oina bidi. Okay. Mukama mulungi. Nuna yanjigiriza jita. Okay. I got the Dalek in a chorus na ye. Ndiwa mkisa kwera part of this move. First of all, nzikizan tufenda katonda atuba njo kumwaga na kubanga tuwaga denyo. It's this like payback. Oboli muloko lubatoli katonda tuwaga denga msumba kwa yugide. I think tugenda kusanyu katunyumirwe nyimba za abayimbi. Atenga tuwayo ekiweebwa ekyo kwebaza Katonda olw'obulungi. So nze ndi wano kukiikirira abaganda bange abayimbi abalala abadde abuuzaani oyo ono twina Habat. Si byakyama Yesu byakola sirierabira oyimba kinji imbe yonna gyona okuba muzeeyi. Olukoba lwavaamu olumu. Si byakyama Yesu byakola byakoledde abangi ajja kubikolera emikono ebiri. So literally kye tugenda okusaba buli muyimbi agenda kuyimba luyimba lwe olwa gospel. Obuze ya chegamba, baje batukonilimu waka imba, oba akanga, aka gospel, kuolwo, nga satu kwa Afrikana. Yeah. So basically, my point about denti, nze nchikili de baganda banga, ba gospel banji, betuwa kiliziza, to college nechikili, this is a noble cause. Nsonga, edimwe gumba, tubanga wena imba, waluwa bagada twina, ya gada sabi sanida, ya gada siriera bida. Jangu tuwagide omulimu gwa Mukama Yesu Kristo nga tumwebaza atuwadde obulamu Mukama bw'omukisa. Muno yanjigiriza jita. Saayiga nnyo nakoma. Kakati tugendagenda mu session y'ebibuuzo naye tugenda kati kye tugenda okukola erinnya n'ekibuuzo naye tulooza engeri gye tuli abantu tukole ekibuuzo kimu kimu siwe kiri Kakalaamu tuteeseganye bannaye bibuuzo kibuuzo kimu kimu erinnya n'ekibuuzo ne media gy'ofuddemu. Nange kadi najira byenga bampita
Omukolo. Omukolo gwange. Kale ndoza bana abategeka bano be balalu. Kubanga Sunday agadde abantu balowooze nti bajuzi twakola same kind of teaser ku Uganda tourism. Okitegedde biki biki. So Sunday agadde abantu balowooze nti atekate ekyo nzanyiramu kiki kizanyire. Naye ate bwe namaze n'ensanyuka bwe kibanga kisobola okulagirira abantu okujja otukwatirako. So literally saagala kusubiza bye sisobole. Naye tubeereyo ku Africana. Tubeereyo ku Africana. Gwe jangu ku Africana. Bana ebyaddala omuntu gyali. Kubanga yeah, nesigenda mukumbuka. Bagamba nina nayogera nnyo ekintu ekyo. Nendekera okyogera. Nja kukola kikole. Ye, nakyogeranga nnyo lero lumu nasangako ne maama nambuza mwana wange uzanya osambi nekinnumanya okuba oli maama so literally I'll just do it I'll do it for now ebbanja lyempulira ku mutima yeekaalu ya Mukama yeah. That's why nkola speed wakiri yeggwe kuba bagenda otugattira awo naye nga neebaza nti abantu baagala bansabira okwasa ate balowooza nduddewo nnyo ga nduddewo naye sinnyonyonnyo nga bwe kiwulikika kale batuuliza ku pologoma ennungi y'eddembe of course n'abatulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere. Nina nyimiride wakati w'abasajja bano babiri abasajja bano be bali emabega wa Katonda yabadde mwene ensonga Katonda wa munaku akola Katonda yabadde mwene ensonga concert okay. Katonda wa banaku mwene ensonga concert aha yapa sauzo ni Bugembe yes era yemwe era utubadde press conference wali mwe yekwasiza nti yemwe ababadde emabega w'okumutambuliza konti msajja tumpati seke kigambo ky'okuwasanga tanabatuusa Bakidawo nkwaniriza ataze kenda yo Bakidawo nidoza yandi bebe tu polaba no mwogezi wo kumikola atisa walai kastan kula byene ngama basajja bayizo kwanga batufu msajja agenda twanjulira muntu ekikulu byonna neno je tugenda mu Katonda wabanaku mwene ensonga concert nayo mbaga abaza nyingi na mwe andi kakati abadde ne shows nyingi abadde amaze 10 kakati eno mbaga yenyini kubanga nange Bakidawo nange covid yankwatako njagala ngende neyagaleko ate bwe neyagalako nabe wange n'abalala fenna abayita mu mbeere yembi neri gye tuvudde banaye Katonda atubereddewo kati bugama nti mbaga ya Bugembe mugenda yenyini abadde agamba twalabye gundi venue ngabate secure reception ti kwa Africana basoka wano nalaba ku era na wano wewali era wano tugenda kubera we tugalira wano tuve eri kwa Africana nga tukigala era kandi tumalirize kyachi okugatta kubeewo nga kyachi ewedde okiwuli de eyadala kikika kalaba maseti nzira ezikiriza ye mazima ate twaseti sife twakikoze tubimanyi nasimwa babikoze kagamba yimwe twaja afe twajira bye bulabi na fikazi nga bajikaliza ngeri kumi kutwe duka emisinde era na kuweza ngana wajifunye mastaga enti ne ye kangidawo nga naye bamuyise kadi nzeke najirabye kote yabadde teyita Bakidawo yayise Seguya Joseph nange gye nafunye kati fenna okwewayiriza nti babadde batuyita tulimba yabaddemu amanyagaani bayise munnamawulire owooluganda ate nozalabika bwe bagimuwadde bwe batindukize ku mbaga yatandise ebyo ebintu tolimulala Edimezaya era ne kadi erimu logo ya Edimezaya era yajijewa ye yajimpereza Edimezaya naye yakoze omulimu ekikulu mu byonna tewali mukolo gugenda mu omukolo oguli omukolo we oguli gwa concert ogama nti wali mukolo kitegeza tewali kintu kyonna omukolo oguli gwa concert bangali mwako kwatagana yete mulaba akoko nga inu muntu gwa ganti obayo wai akati ngwa gwo wote tumumanyi nawe
wali omuntu wala omutolazeeko kale katukoma no nalaye ndio rusi mune wali omutolazeeko neda sibayi sibayi sebo uwo ibamuita uwo yani bakuru yogera mu kamera ali chichu kati nafo tugana ne chachi bagira beno aha omukuru soko tudemo yogera uwo bamuita njagala ero yogera rwatu akande tukalaba akande tukalaba wali obuje butumala uwo bamuita akande akande kotuka Ebanga lyo mazengo yogera akadde. Olinyo aba ali ogedde dda. Kale kati kakati nafe tukusonyiye. Era nawe tusonyiwe. Tusonyiwe. Era no musumba musonyiwe. Oje muziki wa Afrika na newe ala tobwa. Wanga kale. Akume.